bali kundiri ekibina kya mwanga magate kivuddemu omwasi omusolo ogwa rodi toro guze naba tujibambi abayizi ebitongole ebirwanisi by'eddembe ly'obuntu bitadde gavumenti ya Uganda ku nninga ekome ku basirikale baayo abagufudde omugano ng'ogw'enswa okutulugunyanga bannamawulire ba Uganda nga bakola emirimu gyabwe. Olwalidde abasirikale abamagye ne poliisi basiwuusa empisa bakakanye ku bannamawulire ne babawuula emiggo, abamu babaasizza emitwe, abandi basigadde bawenyera n'abalala bajjudde ebinoobulenga okutwaliramu bannamawulire abakunukkirize 10 basuze ku bitanda banyiga biwundu. Bannamawulire abagudde ku kyokya kuliko aba NTV John Cliff Wamala ne Irene Abalo, Kitimbo Timothy, Joseph Namakumbi ne Jack Sabit aba NBS TV, Timothy Murungi ne Henry Sekanja kwa aba Vision Group, Nalule Amina wa Galaxy FM ne Alice Nalugwa wa BTM TV. Bano okubawutula emiggo babadde basaka amawulire ag'omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannakibiina banne abagenze ku kitebe ky'ekitongole kya mwanga magatte ekirwanyisi ky'eddembe ly'obuntu ekololo nga batuteeyo okwemulugunya kwabwe ku bikola ebityobola eddembe ebiyongedde mu ggwanga. Abawagizi ba NUP abawerako nga mwe muli n'ababaka ba Paalamenti abasirikale babayisizzaako omutaka w'embuya bwe batyo ne bannamawulire emiggo ne gibalya era gabadde maziga na kuwanjaga. Abalwanyi b'eddembe ly'obuntu bavumiridde nnyo ebikolwa bino ebitassa kitiibwa mu bannamawulire era ebifutyanka eddembe lyabwe. Robert Ssempala akulira ekitongole ekirwanirira eddembe lya bannamawulire ki Human Rights Network for Journalists in Uganda agambye nti ebikolwa nga bino bimenya amateeka era bw'atyo asabye bannannyini mikutu gy'amawulire n'abasunsuzi b'amawulire boogereza eddoboozi limu ku mbeera eriwo. Ongera okubiriza bannamawulire tufune obujulizi abantu bano bonna tujja bavunaana mu mbuga z'amateeka era ngaye bagezaako okulemesa okubaloopa mu bifo eby'enjawulo tetujja kwongera maanyi okulanga tubaloopa naye kakati ekiseera kituuse era ne bannaffe abasunsuzi bannyini mikutu okuvaayo n'eddoboozi ekkangufu okukira ku bwe tubadde kubanga ebikolwa bino bwe biti eby'omu lwatu emisana tukunga enseera ba tetusobola kubireka byongere kweriisa enkuuli nga bannamawulire batonye omusaayi ngomulimu gwawe guli mu mateeka so tusaba buli gwekikwatako obutatwala nsonga eno yanga ya lubalaato. Dr. Livingston Ssewanyana akulira ekitongole ki Foundation for Human Rights Initiative abuulidde bannamawulire obutaterebuka kubanga omulimu gwabwe bagukolera mu mateeka. Kikyamu nnyo okuba bannamawulire kubanga bo omulimu gwabwe kuweereza mawulire kubibwa n'olwekyo abo bonna abeenyigidde mu kubakuba kyandibadde kirungi ne banoonyerezebwako ne bakwatibwa era ne bavunaanibwa nga bannamawulire tebalina kuva ku mulamwa kubanga bo basigala nga balina omulimu ogwo era bo tebasosola nti ono awa gavumenti oba ono ali ku ludda oluvuganya naye nabo baddembe ng'era bannayuganda bonna okwekubira enduulu mu kkooti z'amateeka basobole nabo okuwaabira abo ababatulugunyizza. Mu ngeri emu ekibiina ekitaba bannamawulire ba Uganda ki Uganda Journalists Association kivumiridde nnyo ekyabakuumaddembe okudda ku bannamawulire ne bakubanga abakuba ebyokuttale. Omwogezi wa WUJA Ronald Kabuya agambye nti ebikolwa nga bino ebyekitujju ky'ekiseera bikome. N'abannamawulire tuli bennyamivu nnyo olw'ebikolwa by'ebitongole ebyokwerinda effujjo n'ebikolwa eby'obutemu bye bakola ku bannamawulire nga ebitakoma newankubadde nga bazze ebbanga lyonna olumu bwe mubengeji nga ne mwogera nabo babeeranga abeetonda naye ate kimalamu amaanyi era kyewuunyisa nti abantu bano eno bongera kuba bukubi naye era tetujja kyewuunya nnyo nnyo kubanga n'omukulu atwala poliisi yavaayo n'akyogera butereevu nti bagenda tukuba. Ekibiina kya mwanga magatte ekivumiridde ne ssekuvumirira embeera ebadde ku kitebe ky'ekitongole ekireezi ky'eddembe ly'obuntu eky'ekibiina ekyo ereeteddwa abakuumaddembe a Uganda bwe bakakanye ku bantu ababadde bawerekeddwa omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bawuula emiggo. Mu kiwandiiko eky'enjawulo ekifulumisiddwa ofiisi y'ekibiina kya mwanga magatte eyawano mu Uganda abakulu bakinogaanyizza nti ebikoleddwa ku kitebe kyabwe bikontana n'ebyo ebyakkaanyizibwako wakati w'ekibiina kya mwanga magatte ne gavumenti ya Uganda ku ngeri gavumenti gy'erina okuwa ekitiibwa ekifo ekyo n'engeri gy'erina okuyisaamu abantu n'abagenyi bonna abeera bagenzeeyo.
Mchwandi kochi neraba kuruwa jukiza government ya Uganda anti mirundi jona eze ya maku mutendido gwensio no kumemirembe okume dembe liobuntu no kulaba anga wabawo wengkanya nefuge ya mateika chichokebi kule duwale ilote bijayo chifana nyecho. Mbweba tuwasabe government ya Uganda nonyeleze kubikule duwale ilo na abasirikale ababikoze bavunaanibwe mu mateika. Mchwandi kochi nechibina cha mwanga magate chinyo nyode kunsinkano ya weno mkulembezi wa NUP Robert Kyagulanyi aweleke duwa kubanaba tano. Banubani zidwa kamishona akulide chitongole chedembe liobuntu Robert Kochan. Eraba mkuwasiza okwemulugunya kwa abwe kutongole kubikule bifuyanke dembe liyaba na Uganda viva deumbisele vyo kulonda. Abakuru basubizo kweke nenye nsonga zinozo na oluvanyuma bazigabane kone government ya Uganda nechitewe chikuru echechibina cha mwanga magate. Mubufu we mwobo speaker wa parliament Rebecca Alitwala Kadaga jukiza kachoka parliament ya kalizike dembe liobuntu okwanguiza kukuno nyeleza kubikulwe vyo kuwamba no kubuza oba na Uganda vichase nsanji zino. Mwezi ogwedde Kadaga ya lagira kachoka no kano nyeleze kubikulwe vino ate mubanga ya mwezi gumuka we parliament ya reporter chokano kutusa leero chitegele kisenti abaka ba parliament ya abatula kachika ako tebanda tandika mulimuguno. Mbaka semu junga anda aburi de parliament nti okuvaka chikule kala giru okuno nyeleza kubikulwa ebyo kuli nyele debi liyoku ntunadale vya alivu mkuno nyakalu abaka tebala vika kuu nejeba tuula tamanyiyo atenga lino ujuli zibayagala okubawa. Semu junga gambi nti akachio kano bulidwe kasirika kunsonga enkulu wezi tezo kuli nyele debi liyoku ntu ebikulwa ngebyo biyongira bweyongezi. Madam Speaker, since you gave that directive, I've been looking for the committee to give the information that I have. I don't see the chairperson and where the committee is sitting. Yet these violations continue. Today, journalists have been beaten. They are bleeding. Why? Because they went to cover the Honorable Kyagulanyi as he was submitting a petition to UN. And more than 10 journalists are bleeding. They have been badly beaten. So, Madam Speaker, the matter I'm raising is whether this committee that you instructed to do this work shouldn't do it, treat it as a matter that is urgent for this parliament to be able to process it, Madam Speaker. Kada gajukiza waka abatula kachika kumuli mugwaba kwa asibwa nti mukulu nyo. Any violation of human rights is a matter of concern. Let us be committed to move expeditiously and give us a report as quickly as possible so that we can make some resolutions. Honorable numbers. Omuchara omufumba aline dembo kugabana ku bintu bya bango obufumbo busatu lukuse nga muna mateka Judy Mbabali bwannyonnyola. Omuchara singa aba mufumbo obufumbo obwo ni bufa tugambe kooti n'esalawo obufumbo buweddewo omuchara abadde maka omufumbo mu mateeka akkirizibwa okutwala ku bintu bya famire jabba kimu kyakubiri nebifuuka bibye n'agenda nabyo ng'avudde obufumbo obwo. Parliament yayisizza ennongooseza mu tteeka erifuga ekitavu ky'abakozi NSSF Act okukkiriza abakozi okufuna ku nsimbi ze batereka mu kitavu kino ne baba tebannaweza myaka 5-5 egirambikiddwa mu mateeka. Munongooseza ezisiddwa omukozi akkiriziddwa okufuna ku nsimbi ze singa aweza emyaka 5-5 egy'obukulu ng'ono n'abeera afuna ebitundu 2 ku buli 10 ku nsimbi ze. Naabo abateresse mu kitavu kino okumala emyaka 20 bakkiriziddwa okufuna yo kasente singa wabaawo embeera ey'okugamba nga ey'okulwala ne baba tebannaweza myaka 5-5 baddembe okufuna yo wakiri ebitundu 2 ku buli 10 ku nsimbi ezo. Omusolo gavumenti we yali eyagala okuteeka ku kitavu ky'abakozi nga abateresi bajjayo ensimbi oluvannyuma n'okuweza emyaka egirambikiddwa paalamenti gwegugobye. Ennongooseza gavumenti yali eyanjudde mu tteeka lino ekkirizibwa okwewola mu kitavu kino nga ne weebategise mu kusaayo misingo paalamenti nakyo ekigaanye. Obuyinza obuddukanya n'okulabidde ekitavu kino buteereddwa mu minisitule 2 ey'ebyensimbi erevunaanyizibwa okuteekerateera eggwanga ne minisitule y'ekikula ky'abantu. Gavumenti yali eyanjudde ennongoosereza ng'eyagala nti obuyinza obw'okuddukanya ekitavu ekyo bubeere mu minisitule y'ebyensimbi ababaka kibasimbidde kuuli. Ebibonerezo eri abakozesa abatateekerayo bakozi ensimbi mu kitavu ekyo nabyo binyumyuddwa ng'omukozesa ayinza n'okusibwa singa agaana okuteekerayo omukozi essente ze ez'obukadde. Omuwendo gw'abakozi kampuni oba omukozesa gwabadde atandikirako okuwandiisa abakozi mu kitavu kino nawo gusiddwa okuva ku 5 nga bwe kibadde kati omukozesa oba kampuni ne bw'eba erina omukozi omu yekka kimukakatako okumuwandiisa mu NSSF.
Chandache chitongule chifuna njiswa kungudo mugwanga chi Uganda National Roads Authority chifunye kampuni egenda okusolo zensimbi kubiduka ebina ita kulugudo lwentebe express waiwe olumaze miaka kumpi katie satunga temusolozi wa kompoza olugudo nobuchanga lutongozi wa President Museveni buhaburu wa mubili kumi wa mnana lubade lukozesewa okwe walobuli pagano webiduka nadala kulugudo mwasanja lulugende entebe Kampuni ya Aegis Roads Operations South SA okuva mu Bufalansa yeweredwa contract yokusoloza oluguudo olwo akulira ku byokugula ebikozesebwa ku nguudo mu UNRA Engineer Patrick Were ategeeza bannamawulire nti wabaddewo okulinda etteeka erinaayitibwamu okusoloza ssente ezo Contract genda kusainingibwa olonga contract emaze okusainingibwa mu miezi nga mukaga contractor agenda kuba mobilizinga ekirala agenda kuba ayogeraganya ne public kwebyo mu miezi omukaga gogo n'tugenda okufunira obukakafu sente mbika n'tugenda okubanga tuwa ate zigenda kutandika ddi omwendo gw'ensimbi ezinasoloozebwa ku luguudo olwo tegunaba kulangirirwa Era abakulu mu UNRA bagamba nti kino kyakusooka kubaganyizibwako birowoozo. Ebyo nga bikyali awo ssenkulu w'ekitongole ky'ebyenguudo Ellen Kagina asabye bannansi abalina endowooza nti enguudo ezaatongozeddwa President Museveni gye buvuddeko tekyali kigumaaza abasabye babeere bakakkamu kubanga kijja kutuukirira. Abantu basatu battiddwa mu bukambwe bw'ekitalo ku kyalo Nakatooke mu ggombola ye Kasasa mu disitulikiti y'Ekyotera. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi Kagatuwe. Kidiridde abatuuze okugwa ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe ategeere Kisenga Yerebero George ng'onaabadde yabuzibwawo ennaku ssatu eziyise n'amusanga nga yattiddwa ng'aziikiddwa mu kibira ng'era wano we bavudde ne banoonya abantu abateeberezebwa nga kwe kugwa ku muganda w'omugenzi Katuukane ng'ono kigambibwa nti abadde alina ebintu omugenzi byasigazza okubadde essimu essaawa saako ne waleetiye n'endagamuntu era ng'ono bamaze okumukuba ne bamutta ate ne bakuba n'omuntu omulala abadde atambula ne muganda w'omugenzi ono Katuukane ategereseeko linnya nga bagamba nti bano booli abadde balina ekkobaane ery'okutta omugenzi olwa n'okukizibwa nti adde atunze ente ng'era abadde alina ensimbi nnyingi Sentebe w'ekyalo kino Maalo kyalo ategeeza CBS tebadde ntiisa y'amaanyi nnyo mu kitundu kyabwe. Tufuna ekikanga gwa mwero si yange sanze omutuuze omu nga asiddwa abantu abamasanga battiddwa nyenge mawadde mutowe tugenze okutuukawo nga byamugwagubise mu Lusaka abavi basagala amaze okwawo omulambo ne bakwatibwa obusungu nebata amateeka mu ngalo ne batta abavubuka babiri mulwadde muganda we afidde Leegero. Adumira poliisi y'Ekyotera Yumbire Hassane atuuse mu kifo kino n'agezaako nnyo okutaasa abatusadde batami obugocho katasobodde kutaasa abantu bano kuttibwa avumiridde ekikolo ekyokutwala amateeka mu ngalo era ne bakwata abatuuze babiri ne bagenda nabo ng'agenda nti bagenda kubayamba nnyo okubuuliriza ku nsonga